Balamusiza mikwano abalabi ba cookie promotions mbagamba nti mwasuze mutya muli mutya buli omu kiti kye buli omu ddiini ye anti mase mbabuuzaako mugamba mutya mugamba mutya kasu nti muli bulungi era nzize ku nsonga ya Rwasa Rwasa omwagalwa waffe omulungi w'abangi banange ensi yonna evuddeyo neyogera byeyagala naye buli muntu aba alina engeri gy'alabamu ebintu nga ye nze nga anti mase first nsooka okuvumirira ekintu ekyo tekiba kirungi kubanga simanyi nti oba yeye oba si yeye awo simanyi naye nti tutunulira ekintu kimu ensonga emu tugitunulira bwe tuti nti singa kiba kituufu nga ye nga ye mwami Rwasa kiki abantu kye twandikoze first nga ffe abantu tuyina okwewala okukola ebintu ebigenda okukeera ku makya bituviiremu ebizibu nti bw'okeera ku makya ng'olina omuntu gwe nawe mu relationship bananga ebintu ebimu tuyina okubyerekereza abantu abasinga bavuddeyo ne bambuuza anti maso okyogerako ki anti maso okyogerako ki right now nja kubeera ttiimu Rwasa lwa nsonga nti ne bwe yandibadde nga yeye si yasoose ate si yali bw'atyo yeka nti abantu abangi abafumbo abaami Katonda yatonda abantu nga banjawulo ate Katonda yatonda abantu nga bafaanagana tukkirize tugaane abantu abasinga bavaawo ne munenenya Rwasa ne mumusekerera abasinga muli bafumbo mu baami abali bwe batyo abasinga muzadde abaana nze njagala bagamba bwe nti nti nga nze anti mase nga bwe ndaba ensonga ezo mbagamba nti omukwano teguyimirira ku ekyo ekintu kyokka ekintu kye bayita omukwano ekintu ekigata omukwano oba ekiwangaza amaka oba ekikola ebintu ebitwala mu maaso ne tuwangana n'abagalwa baffe kiri ekintu kimu nti ogata ebintu bingi buli omukwano bwe guyimira ku kintu kimu kyokka munanso nnyo kyogera nti omukwano gumira ku sex teguwangala singa bukeera ku makya ng'omuntu otakyasobola okubaako kyakola kitegeeza mujja kwawukana singa keera ku makya n'alwala emyezi mukaaga oba munaana nga talinakyasobola kukola kitegeeza bano ojja balekawo so tulina okukwata omukwano ne tugata n'ebintu bingi nti buli kintu kyonna kyalina kisobola okukola amaka kyonna kyali singa abadde nga yeye nti omuntu okeera ku makya noma nti omuntu gwe ndi naye aneetaaga omuntu ali supportive ansupportinga nga ffe abakyala omwami gwe nnyina anjagala anzikiririzaamu mukwano gwange omuntu uli bw'abeera mukwano gwo banange tuleme okuwemula ensi nti omuntu omwami yenna bw'abeera mukwano gwo kyonna kyalina kiba kimala nze kambabuulire kyonna kyalina kiba kimala maybe nga oli wakula nga bukuzi nga abakyala bamu ng'oli mwezi gwo genda genda eno genda eno abantu bakusansabule okitegeeraye otandika okugamba nti omuntu gwennyina tamatira oba tamatiza tukkirize tugaane nti buli mbeera nga bw'eri nga bw'ali si yasoose ate nti bw'abanga yeye ayina okubaako ebintu byatunuulira nga yenze muzaamu amaanyi bwe nti nti ayina okubaako ebintu byatunuulira first nti wamukisa kubanga alina kyayinawo Katonda byonna byamuwadde kimanyi nti amwagala ate asobola okuzaala asobola okunyumirwa asobola okuwasa abakyala bonna baayagala so gwe nga tonna kuvaayo kumunenya na kumusekerera banange sooka weetunulemu gwe wuwo gw'olina ali atya gwe yakedde ku makya oba n'okola ebintu ebyo n'obigatagata oba nga n'obisindika bweba nga bituufu singa keera ku makya nga mwanawo nga yakeera ku makya n'omuzaala n'olaba ekintu bwe kityo owulira otya bannange kyova olaba nze nga makya oba ne korona Katonda yasalamu n'atuleetera korona lwa nsonga ebintu bwe biti ebisinga binyiiza ne Katonda okeera ku makya n'okola ekintu n'otwala obudde obudde bwo okudda ku muntu ayina abaana ayina abaana nawulira nga gamba alina bano ba 18 tokeddeko ku makya n'obako n'akatima akalumirirwa abaana buba busungu ki obwo aba yakukola ki bukyayi ki bw'aba yakukola abantu abamu bavuddeyo ne mugamba nti bannanga alina gweyakikola nze siwakana kubanga simanyi tetulina bukakafu nti yeyakikola munfuna mikwano so abantu abamu tulina okuyiga okukkiririza mu bintu ebituufu okusinga okukkiririza mu bintu ebibi nti obukyayi bwe tulina obudde bwe tumalira nga tukola ku bintu ebiwemula abantu obudde bwe tumala nga tukola ebintu ebiswaza abantu abalina abaana abalina famire tubimale nga twegayirira Katonda tu bracing tubimale nga tukola ebintu ebituyamba ebitutwala mu maaso tubimale nga tukola emikwano egitugasa omuntu ne bw'akeera ku makya nga Rwasa yali mukwano gwo niye n'okeera ku makya n'omukola ekintu bwe kityo baba wa mutima mubasobola n'okukuta kitegeeza nti gwaba yesse wekka kubanga gwaba muleetedde omutima omubi ogw'obukyayi ogw'okunyiigira nga tasobola kusonyiwa singa kibeera kituufu abantu tuyige okukola emikwano egy'obuwangaazi nti n'obwoba nga omuntu ofunye naye obutakkaanya akisitufunayo ensonga ssatu
ezisobola okumugamba banange omuntu yaliko mu bulamu bwange omwami lwasa yaliko mukwano gwange kwegamba tubeeka ebintu ebitugatta ngaffe abantu nze kyanumye nnyonyonyo nempulaninga banange enseeragawa tetukyalina mpisa tetukyalina kutya katonda kwegamba tumalira obudde bwaffe mu bintu ebitagasa tumalira obudde bwaffe okwonoona amanya g'abantu tumalira obudde bwaffe okuswaza abantu twagamba nti bwe tuva ne twogera ku baserebo baffe tuba twetaaga nti gwaliyeeyo weeteeke mu ngato zo singa abadde gwe wandirowoozezaaki oba gwayakikoze mu butuufu bulanga oli comfortable osuubira nti katonda akulowoolezaaki kubanga ffenna ku nsi kwobe musamize kwobaani ffenna tuyimirirawo ku manyi ga katonda tuyimirirawo ku kisa kya katonda tumwetaaga n'oba ng'okola otya mu butuufu ogenda mugamba ki ng'okoze ekintu bwe kityo oba oli mukyala oba oli muvubuka abaana bagatagata ebintu oba oli mukyala byali bya ddala nga byebyo bwe byali banange weekubeko mu mutima tesaba ekisonyiwo ate saba nnyo obusungu bwe bakozeseza mwami Lwasa naye alimu obukozesa kuba singa biba bituufu ng'obusungu bwe bakozeseza naye ne bimunyiiza nayagala okozesa obwo obusungu sisuubira nti osobola okusigala ng'oli mulamu so tuyige okukola ebintu ebirungi tuyige okukola ebintu ebyonoona amanya g'abantu nga bwokeera ku maky omuntu n'akuteekayo nga gwe yennyini yakikoze engeri gy'osobola okuwuliramu ng'okikoze mmanya nti n'omuntu omulala bw'awulira ne bwandibadde nga si yeye era asigala ky'obalaba yagambe yavuddeyo n'agamba nti bananga abantu mujja kusuula abantu eddala oba mujja bbata mutuufu kubanga omuntu otunuulira ekintu n'ogamba bananga kino kiki omuntu ono namukola ki bananga ebintu by'okuwala n'abantu mubireke Lwasa mumuleke bwatyo bwali talina muliisa talina musuza ate naawe yakoze ekintu ekyo toli perfect naye okeera ku makya ne tumalira obudde bwaffe mu ebyo ebintu mbadde nsaba nti ngaffe abantu twekwemu mu mutima tuyige okweyagaliza nga bwoba oyagaliza obutaswala bwoba oyagaliza muno nga bwobeera n'omuntu n'omunyiiza ne mufuna obutakkaanya bannange bwe tuba tukikola abafumba abaana basinga mu social media abakyala museka lwaki museka kyogamba nti babaaba mwe benkanawa nga tunabakeera ku makya kusekeera sooka otuule kyobola nti tukyatambula nnyo lwansonga tetumakira na bye tulina buli kintu kyonna ekiriwo kisobola okukola talina kintu kyalina ku bulamu bwe ekitakula buli mwami yina kyakula tekiriiwo munfuna mikwano okugyako nti ebituleetera ebyo okubeera n'omuntu ng'oyina by'olowooza ebirala oba olina ne by'obaza ebirala kwakati tukkirize nti abantu abasinga osanga omukyala alina abasajja bataano osanga omukyala ku mulembe guno alina abasajja mukaaga alina bana alina kumi kyovula amuvaayo ne mumusekerera lwa nsonga nti ne bwewandibadde ng'oli mumativu n'omatira otya ng'enkyobeera noona enkya n'obeera n'oli naye singa oba omanyi nti ono ye mwami wange bwatyo bw'ali osobola okuba nga munyumirwa obulamu ne mufiiringa ne mukola famire n'ebeerawo so abantu musitoopinge okubeera nga muvaayo nga musekerera abantu nga mubagamba ebigambo ebitagasa nga mubagamba ebigambo ebiruma enkya leero yeye enkya yeggwe leero yeye enkya mutabaniwo oba mwanawo anti masenga bulijjo nabagamba nti tukola fashions tukola diko wano kusalama road tutendeka abaana abayetaagira ddala okuyiga okutunga nti ayagala bya fashion tubasapootinga ku bwereere kasita nti omwana balina matiriyo twebaza abantu bonna baze nga mutusapootinga nga ku promotions anti mase foundation banange tubaagala nnyo mikwano tuba olunaku olulungi.